jirira a program ya fedi atuogere akanyomero kano situogera nante badde nkutadde ya tukole akanyomero komulamu ate bana atende lishonjagala ne boy ne bisemi banaga kale to mulamu abulaba gavugonda ko lwalero atenga jikola bulungi okakasa elinya siriera bila kale omukulu abiyulide Blangida, that Omlama. Ah, Omlama, ah, Sarongo. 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 Yagurese. Sarongo. Ah, Sarongo, did that sit down your gate. At your mother's a double on Gabasaro. Eh, yeah, true. Eh, but then today, the word at home, Sarongo, Mamma Yagures. Agantivana and Nazara Balong. Okay. Nabalongo, Nabazara Bari. I know Mchali, Uwe Maka. Yazimba amaka. Mawe mukino. Mawe mukilano. Amaka, sija kuogela na maka wegali. Okay. Nenga yazimba amaka, nateka momu chala. Nga umanyaba sadja weba kolabati. Nga agenda akole yebali yebitu vye. Akube njukire, simanya makona, agita mupanya. Nga mupanya afuna yo mchungwa. Nga afuna abana abalongo. Chala zara abana abalongo. Nga mpangisize yebali. Omchala nga agende kamu chalo. Abalongo bano mwami yabatwalako ne wawe ne omukyalo omakata kimanyi nti bawe yazala abalongo ebali nti Sarongo gwali naye mu nyumba nga abatwalako omukyalo babatuma amanya abazadde abamuzaala omwana w'obulenzi babaniriza nti tulina kati abalongo kato ne babiri omukyalo oligwe yazala mu abalongo agenda ke wawe nga mugamba na abalongo tebakulira bali abalongo tebakulira bali omusajja mufumbo Omusajja mufumbo nga bakamugamba omukyala ngadde nga kwate simu nga mugamba wayi Sarongo bangambye abalongo tebakulira bali ono bwe yazaddemu abalongo bwe yazaddemu abalongo kati Sarongo yebuza bannaye nkoze ntya taina kyanakola abaana mbagwale oba abalongo tebakulira bweru mumpabule tebakulira bweru ngo omusajja taliwo I need to be clear on this Yetaga msajja yetaga nyumba ya msajja. Ewerwe wate tebali mu nyumba. Tebali mu nyumba nene tugambe. Amakago omwami. Eri bali ku mizigo. Naye naga bakaza tatu ina stress, ina strategy. Kati omwami onagamba. Omukyalo onambuza abuza yagala muzimbire, ayagala kuyingira maka gange obaddala kitufu abalongo. Tebakolira bwenu. Muyambeko. Eye. Era nga yebuza kati mukyala wange enda munnyonnyola ntya. Abaana bali mwaka gumu n'ekitundu. Mugane ndika kati baby you know. Manyaba sajja nza tolu sina bankwa sana obusungu sigana na gutesa akabali kusimba tesa. Yali ayenderaki. Ah wama musoke mutese. Manyiza. Ata mkama akuva. Na kubera kose. Wasize burungi kemanyi ba mkwano janje. Nanyi nasize burungi. Mkama yeba. Kwa gara okwebaza. Imi ni ya dungu mkama. Amumero mkisa. Elabu mba mutumira. Nanyi muteki kwa ti mutumite. Kale tujambu. Kakati kusongeyo omusajja omwana omuwala baleme kumutabaleme kumutawanya na kumuuzauza ebweru yewa kakati awo wali omukyala we bamulabirira we yazaalira abalongo oba ennyumba ya kupangisa oba ye awo we wawe kakati oyo omusajja kati yakola amaka agokubiri naawo wawe awo si bweru omwana omuwala aleme kugira ki aleme kubuza buzimpalala awo abaana bajja kukulirawo Sarongo ssebo gyoba okola gyebeera erabirira abaana bo nga bali awo ne mukwano gwo ekiseera nga kituuse ng'olinaako kasente weebaze onoozimba naye naawo wookyapangisa wawo tebabutotawana togwa ddalu labirira abaana bo nga bali awo omukyala bw'alimanya alimanya Nika kati ekiseera kino ojiroga kuumirawo omwana omuwala mugumye aleme kuwanka wako kujja kunga ye anya nakabala nti ayagala ennyumba nene eno naye ekiseera wekinaba kituuse nga ofunye kasente awone omuzimbira kubanga kakyamazima kakati n'oyo mukyalawo tokyalina gy'omuteeka mbaga nzi okuteesa okulungi Tuenza mamidoni ya owe tuenda. Thank you so very much. Nani manja la kutegele. Bwelu ye. Wabali bwelu. Bwali mumpeo. Bwali like bwelu. Mungwe kwa bagamati. Shao ni asula bwelu. Ngoli outside the house. Oli outside the house. Ngoli bwe batu wa bwelu. Kali wantuli munda. Nengoli wa bwelu. Wali mu parking. Bwali bwelu. Tebali mu makasa. Rongo mu asula.
kati bagala salongo bagala makasalongo mwasula bagala ndoza oku anti nchunyonyola eliye bwelu tebali salongo wasula bagala wane nyumba nene tiwanu abalongo bakulira mu nyumba nene zokka bwakirindo asira endabe bakulide mizi wamma naka ambazale mukuru batwale mu nyumba nene hello sebo hello sebo wasizotia hello kale katukujeko ati tufuna mukuru ola ati ompuya na TV yogera akendeza kati ompuli de malirizo okwogera akendeza atogera doboza hili mu simu naye bambi simanyi first of all senga gamba mchala we abasajja muyigo okumanya nti woba ogenze n'obaliga nenda no tajalata abamba bakazi be babaliga kuba byonna byebimu kwa mahoga me mkazi wo banda nge mwasize mutya bulungi nyabo wasotya nyabo bane mwebali kunyirira naye wange ne network ensumbu ena sana nezo kati kati de mulamwa banange ako kajanja kerere sabamwa abakomboze nga batuzala mwa abana abalongo nenga tetwali kwebyo mbo bichi bichi tebatumanyira natumanyira bagenda ne basalawo ne bazala abana eyo nga bakijja kijja abere abakulizeyo akajanja olunaku olulungi kale bambi, thank you so very much. Nabo, baza la daba na hapo. Abana ba, kakatalina mubuza abana bari baruwala. Onagambi abana baruwala luwala. Hadisoni. Elaba amugambi. Jetiruwa za abana abo. Bagende nyumba ya sarongu baba bera. Nete wa nangi mbabuli. Abakazi tuina sote jezagalo kumanya obufumbo bwa abantu. No. Namu abasajja muja yiga. Nti mujye byemugenda nga mwende guza ne muzaayo abaana ebweru kugamba njagala maka omwana ayagala maka wamma emmandwa zinkwata Alexim hello no I... okay Hudson omuwala bamuwa nyumba sebo hello katukuleko jakudamu okubate encha enchake jakube encha katerelekerawo erolekerawo Hudson omuchara bamwe nyumba abasajja mujalekerawo okwendeguza nchimanyi kuoli kwali era amuleta wane emiramu atuba ya serious tuba mbyo kusaga obaya katukuyambe ekiche kya kutwa chikuna msajja mbuza chesha akaleta chimanyi abasajja abate bamanyi che bachi abatwala hello. Mukazi. Hello. Sebo. Hello. Hello. Mwasize mutia bade. Bulungi wasota sebo. Yongeza kudobozi. Mwasize mutia bade stesi. Twasize bulungi wasota sebo. Mwasize sebo ngosende mukisa. Aha, salo ngonkweta aganyo iye. Kakati oyu, o mchala, lina kubeira mwakaki gira mutikira tikira. Obama mpangi siza, obama zigugumu, obaka suvi. Kulonga za omani o salo ngu wadja, agoge wakati na matufu, wa ino kulabidira o mchala wena abalongo. Abalongo wako lirebu elu salo ngu? Baku, ata obweru. Atutari mnyumba nene. Ayakala bangalo. Mwaka gamsa jomulala yivu elu. Na hivu vanga omuzatimu kayumba kwa kwa sufi waka zidu kamu agonako maka nganawe mwolimu maka gano chichifula wa maka ngeriwa vudeo mnyumba noja mkazigo kwa wantekam na hivu kwa kwa omuzatimu wa mwaka omuzatimu wa omulala okay mwaibari nyo kutete ekitekezo mukyala wazaala abalongo talina kwawukana musajja ono gwe abazaddemu abalongo atya kutwala abalongo endo bakuliza anti salonga tugambye enzaala mu Amani n'enfumbire wa Emma wano mbaba nabakuliza bwewe wa Emma bakuliza maka ga musajja mulala tekikkiriza mu wazaala abalongo buganda ekirungi salongo yatugambye tekikkiriza mu buganda olishuwa ati salongo mulidde salongo mulidde nga era yobyangu bya bwekiba tugamba mukaza zaala abalongo tadamu kufumbirwa walala afumbirwa ntagana na balongo chalongo chabada nyonyola like you're married nedium sajamu ali married mwenanga mubadde mu bufumbo nogena nozale lye hello sebo hello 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 jebali kale sebo naye jebali ko sebo hello
Tukuli ya tata. Kari nyamu na uje waliko. Kari sabu, nekeleza ku TV. Taka ya tukujeko. Amanya na dovozi sa, wanawamu ita surprise button. Yes, sabu. Avudeko. Echigambo abalongo kukulira wabweru kiringa musajja kera kumacha sikana chia kwa ine egumba network hello yetu kuhuna sebo sakala tukujoko venangika network over abalongo kukulira wabweru abalongo kulira wabweru che kwekera kumachango omusajja obadde n'omukazi omulala kumabbali naye nga omukazi ono omuwolubuto nga tamanyi nga tomanyi okay kale katukuleke kati bw'omuwolubuto n'azaala nga nga kwetomanyi kyekyokulira wabweru naye nga wonna wali talina buzibu bwonna abeerewo ne mukazi we n'abaana be tewali buzibu bwonna okitegede no kyabadde agamba nti omukyala n'omuwolubuto n'azaala abaana nga tewali kuweereza kale bali kubeera kosa bwe balina tukubirako nga yo interware as a dad nti wazaala abalongo kyabaita abalongo kulira ebweru yeye wasabudu kubanga chitabuta nye katize chenja galo kutegele omusajja chimuja kocho kwa tomkazo na abalongo na abatwala mu makage na agamba mchala we waka antono yanzali dabalongo furumo na ingire changu wamikola kwa mkazi chaya gala katize nyakanya asajja babonelele mwenzi wabwe kwa kwa muzo msajja chichiche waliofa na gala nani mfabalongo wafunye ona jatule na lemo bakuwa nze mfulume ya tule mnyumba afumbe simple ama lemeza abalongo teba kulira mumuzigo bani yange nze nemba zahala abalongo wakala nyonyi ali kusimu aluo sebo wadi sebo simba duente jiriza yes sebo ono sana msente mkisada kiko aulira yetu ulira tata Chemba tegeza ndi, omuchara okuzara n'omwana kitegeza ndi omuchara bamwagalira makaga musajja mulala. Bwe bamwagalira makaga musajja mulala awo kitegeza bwebweru naye ebweru omukazi ali makaga musajja we oba kayumba kasubi oba kamuzulugumu akugegabeera amakaga oyo omwami. Okay. Naye gana bazaale ebweru oli wangali ozadde mu bafumbe mwana n'omuleka eyo abaana balokobaleka eyo tebasobola kukulira mu bafumbe nga toli wangabi okitegeeza okay tuyanza nyo salongo okitegeeda Hudson weddira ki neddira fumbe kati abefumbe sibaagala nyo neddira fumbe sibaagala kangezese kale kuffe kati wemanze eddira omusu wenza muganda wange wazaala abalongo abomusu tuzaala abalongo ne bakulira ewuwa mu befumbe baba kulidde bweru kyategeeza ate nga bona baba bamusu nyabo nyabo hello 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 gwase webale kubeerako maama Mwebale kutuweleza. Mwebale kubera kunyabo. Mwe. Atena gwa. Zenga moyo mchala ba muama ka. Thank you. You're on my side. Okuzala balongo bachimanyi bana abagamba. Bucholi afulume ba mulema dda. Hey. Abasajja bajja kuyiga bannange. Mwebale nyo. Bagamuwe. Nze bandagiye mutwale nayo. Sabo tonyiga. Bende kuzanyo. Bende kuzanyo ne kitagasa. Ani ono? Kale, atweza ya sembieyo kumulamwa mebale mwena abateseza na inga jine miramwa abananga babantu baita mu bintu bino neza magezi gempo mwami first of all convincing omchalo ono kwazana mwa balongo amanye tugali amakasi gage gamchala mo owe waka then gende waka ogambe mama wa abaana bo nga wagende eri n'ojjamu empale
oge no mugambe munaezo nyuwa nagaya nzijamwe empale wali abalongo obaleto balage mama ono we waka achimanyeto ina ya abalongo tokwata mukazo ono muleta makago ono chireke wabo ina ficha nina alongo mukole na makaga ge na yoku manyeto omutongozo ina makaga abili neba nanga basajja mubirekera wakati nza wembera nze shao ninga nkala ambidenti njagala maka balongo bakulira mu maka gemba njagala oboka nambidenti ate sama pia ago oyo mujemu oya bamuzimbire wa bamuzimbire wa bamtoke muzigo gwendi wacha bela muzigo leza de kubalongo ah mwe bali amanya malongo yo baluma abatukubiddeko abade ya ndesi mujagala okuba esimu bulira mbo inesi mujagala okuba eh mama nako anjana ga just mwebaze na tena yesalo ngutubuze malongo abalongo bakolide bweru Thank you so very much. Mwemufulo mulamu ekintu ekyamaanyi ne mukama afe ngine adungu pita okumanti ataya kuteeka mu ensimbi buli kumacha kale katogereko naye wasota ingilia bulungi sebo twa tuli wano kumulamu agwafe Gama choli live. Eto okay, ate hashtag identity. Toma it. Live on Delta TV. Kati yogera. Agba ba yogera. Yogera. Yangua. Inge wasu zoti yeyo. Yangua tukende mubati. Tuwasu zebu lungi tuli wano. Tugambi rache tukube ni tukue waza. Akechichi. Okutute da sente mulamwa. Amina. Angana ange mesimi. Era abantu bakwebaza nnyo yingi. Omwami Johnny go wetuenda. Omwami Johnny go wetuenda yagambye nti no munda bila nnyo ingini ya ddungu ema musobodo mufuna. Embuzemu. Bado buli de. Era buli de. Ngenda kulalika. Amina. Just embade up and down. Oh, hati ingini ati bulo budde buba bwa breakfast. Wende tugama siba bulungi. Omulamu mu buluka tukole gubadde gukutuusibwako. Focus Construction Company, ye company yakakasibwa okukola emirimu gyonna egikwatagana n'okuzimba, okuba plan z'amayumba, n'okuziyisa mu mateeka, council approvals, architectural and structural plans, okuzimba kwonna, okusereka, roofing and ceiling, okuyoyota, finishing and plastering, amasannyalaze, wiring, ebyamazzi, ntegeza plumbing, okusiga langi, painting, okukola enzigya, compound designing, ne gardens. Tuli na tete opposite all competitor station. Kali, happy birthday to all the September babies. Kali, tusoke na soka. Yeah.